Joyce Nakyanziwa myaka 8 ng'obulwadde bwa kkookolo bwe bwamutuusa okubanga takyeyinza. Wadde ng'ali mu mbeera eno kati ebbanga lya myaka 7, poliisi yeremwa okumuwummuza nga kati bakola gwa kumuweereza yunifoomu mpya agende akole. Ono asangiddwa n'abaana be mu maka ge Kimwanyi mu kibuga Masaka nga bano balaze obutali bumativu olw'ekitongo kya poliisi nnyabo kye yaweereza n'omutima gumu okumala emyaka 27 obutamufaako ate ne beeremya n'okumuwummuza nga bwe yasaba. Balaga nti bawummuza maama waffe 2018. Naye okumuwummuza baamuwummuza na bigambo. Yalibadde ayambibwa tusaba gavumenti etuyambe asobole okufuna akasente ke tusobole okumulabirira. Mala wannakyanza omukulu nga ye Christina Kankwasa atotodde ennaku gye bayita muno yasoma busawo kyokka nga talina mulimu ate ng'alina okulabirira bato be abawererako ddala. Wa nsango okusoomoozebwa mu kulabirira mukadde n'okulabirira baganda bange kuba waliwo n'abatakyasoma. Ono agamba nti bayimiridde ku bagabirizi ba buyambi bw'atyo n'asaba gavumenti bakwatirwe ekisa ewummuze nnyaabwe. Tusaba batuyambe tusobole okumuyimirizaawo ate asobole okubaako ekintu kyateerawo abaana be. Nina okusoma, nina okunoonyeza baganda bange ekyokulya. Sikuulu fiizi nazo zinne za kunoonya za kwekubyampi. Florence Mulongosha naye ategeeza nti we bituuse basobeddwako bafuye buli ekisoboka omuntu waba awummuzibwe era afuna akasiimo ke wabula nga buteerere. Medical Board 2019 omulundi ogusembye bwe twagenda ne batukakasa nti omukyala ono tetugenda kuddamu mmutambuza. Embeera gy'alimu asaana okuwummuzibwa n'okuweebwa obusiimo bwe. Naye okuva ne 2019 ng'atandika paka olwaleero tewali kyakolebwa. Kati basaba poliisi etunule mu nsonga eno, eno ne yunifoomu ze baweereza entakera ku bago baziweereza bakimanyi bulungi n'okutuula bakwasizaako mukwasize. Yunifoomu zino nnyingi nnyo ziri wano. Omukulu ono munnamawulire ajja kukwata ku bana. Wano waliwo abaana abalenzi abavubuse baana bakulu. Bentendereza nga balina nnyo n'empisa. Era babadde bantu balamu nnyo kubanga omwana mukusoberwa okunyinga wakati balina nakyakulya asobola okukwata yunifoomu ya poliisi eno n'ajamala n'agenda ku kkubo n'akola. Swahibu Sulambaya omulwanirizi w'eddembe mu kitundu kino yeewunyiza engeri poliisi gy'eweereza engatto omuntu atakyasobola na kutambula n'abasaba beekube mu ttooki. Emyaka ali mu nnyumba musambi, emyaka musambi, imagine poliisi ekimanyi emwongera bwongezi byambalo bibino. Essaawa eno baamusalayo takyafuna musaala, benefits ze tezimuweerwanga. Naye ate buli lunaku obulamu bwe buli expensive bwe wakokusinga ogw'omulala yenna. Kuliira ebikwekweto mu poliisi Edward Ochom akubiriza abooluganda bannakyanzi okuwandikira kulya poliisi Martin Okoth Ochola bayambibwe mulina okujjanjabibwa. You should just write the Inspector General of Police, even attach the medical reports, and we have a committee that handles that. Ate omutabaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo Hassan Kasinje agamba nti ensonga za Nakyanzi azimanyi bulungi era akola nga bw'asobola okulaba nga awummuzibwa okuva mu poliisi bamuwe n'akasiimo ke. Her case is being handled for her to get her discharge benefits. Jacinta Wanika ne Sulaimani Mutebi bakusakidde gule ino ku Rabukede TV 1.